Okay. Mufidi yano tukenda kuba tutunulile nsonga ya Senga. Senga avuddeyo nagende wachobe. Ngagamba nti ayagala afi ademu abeerenga akola. Dalaka dekano Senga abadde mutuufu okugende wachobe n'asaba nti afi atandika okukola. Afi nga afi ya mugamye ndi nsonga zino bandibadde bazikwata mpola. Olwe nsonga nti okusinzira kwebyo byonna bye yakola. Esa weno ngachali mkuza buja bufumbo bwe Senga yandibadde tapapa kugamba chobe nti ateka akati afi yetago kukola. Era afi nga afi ya gamanti ensonga bandibadde bazikwata mpola mpola. Dala Senga kano kekade akabadaka tufu okuda ewa chobe amugambe kusonga zo kukola. Nzeno kuruange ngenda kugamanti Senga arabi kanti apa piemu. Echa mazima, ntisenga chentu chino yandichi waddeko gapu, yandichi lese, naso kalinda, afinamala okutebe nkera mumaka, kubesa weno, kabechobe yenyini, acha mkolachi, acha mutaddeko amaso, kababe balamube, kabe nazala we, bacha mutaddeko amaso, olwe nsonga ntiteba naba kudamu kukiriza, nti afi acha sobola okutula muchi, acha sobola okutula mumakage. Wadenga baga mantitumala kwekona, atene tujukiro kubuka, afi binji bie ya kola na yate saa weno afi asobola okusetolinga afi asobola okutula afi asobola okuvamu omukyala ate gwe basobola okwewunya bonna nti atambuda tambude kiringa mukyala kukera kumacha nova mu bufumbo nogene nsine kukuba munsi gye kukubidde senga omusajja ddamu n'akuwa second chance otuula n'ogamba nti aa biri bye nalimu ebyekiyaye bye nalimu ebyokola bwe biti ne bwe biti kantulera kye kimune ku musajja nti omusajja asobolokera ku makya n'alaba mukazi we nga ataliiwo n'amuvulunga n'akeera ku makya omukazi n'agenda ate n'atandika okwejjusa era n'amugamba nti komawo byonna bye nalimu nakula nti obufumbo obwo bwe buddamu ne bukwatagana ebiseera ebisinga nti buba successful yomu abat ayebu ulidide na dala e ya kera kumachia na asobi angabu olaba afi nti afi ye ya kera kumachia na asobi ya chove nti obu debuno afi aino kwe kubamu mutima afi aino kukakana era ya galanyo asobolo kubela nti atebe nkezwa obu fumbo we asobolo kulaba nti balamu we baina echifana nchebacha asocheba mulabiramu nga sichiri echa afi yalinga malaya afi yaliomu yaye afi yaliomu badeche mucha akubiri nti era Senga ye yaliomu ntu omu ye yawaliriza afi okugenda okufumbirwa wa kimera olwensonga nti ye yali ayagala sente esa weno nga afi akomyewo Senga mubuza nti sinze yakuziza mu makago yesi boba wanzizizawo kakati era kikutegeza kuddamu kumpangira dirundala nze nomba dengamba nti waliwo ekiseera omuntu ne bwabanga ye muzaddewo nadala basenga nola banti obufumbo abuchankalanya buchankalanya nga gwengo omuntu oyagala kutula mu bufumbo bo oyagala kutebenkera nova kubya Senga wo no sigala kutunuliranga gwekera kumacha kolachi kwesalira oti afi bwana sigalanga akyatambula ne Senga nalemo okuyimiriranga ye afi ne yesalirawo obufumbo bugenda kumufa lwachi nti afi alika amaso ne sawa yalero twalabye nti chobe amutaddeko amulo ondola ayagalira ddala alabe afi ddala kituufu akyali mu emize giri afi alaga wasenga afi alaga mu famire ye kati bwana atandika okuddamu okukola nze ndabanga ate kiyinza okumuviirako obufumbo bwe okubeera nti bwononeka olw'ensonga nti Senga nga Senga amupika ye tatunulidde bufumbo bwa afi Senga atunulidde ki atunulidde sente kiki kyenzijemu kiki kyenfunyemu kakati nno nze wano wembadde ngambira nti afi bwaba ategeera asobola okubeerera ddala nga ye yawula ku Senga mu mbeera ezimu namugamba nti Senga ebyokukola yesinja kola naye kansoke mmala okuzza omwami wange muki mu nteeko ngeera bwe twalabye nti ne kyobe yayimiriddewo nga kyobe omusajja yenna bwakeeranga kumakya n'agamba mama we nti mama wesonyiwe amakagange which means nti mukyala we aba mwagala abantu bangi mu families basobola yadala okukyawa omukyala ne babanga tebamwagala omukyala nabanga ayimiriddewo ku lwabba naye bwe bakola bwe batuuka ekiseera nga ate balina kye babeetaagako basobola okukomawo ne bazza oluganda era nze ku lwange ngamba nti kyobe mu nsonga eno ey'okuba nti ate yavuddeyo naye nabanga agambako ku maama yabadde mutuufu gwe ku lulwo ddala kyobe okuvaayo n'agamba maama nti nedda maama mundeke ne mukazi wange dala chobe yabadde mutuufu
oba chobe teyabadde mutufu zeno ngenda gamba nti chobe mutufu kunsongemu oba endala kubanga ebiseera ebisinga nti tugenda ne tukera ne tuleka bazadde baffe yes nyinza okubanga sigamba nti omuntu ati obole bazadde be oba abayiseemu amaaso naye ogenda okera okuleka muzaddewo ofuna omukyala oba okuze waba waliwo ensonga ezikwetaaza omukyala oyo ngo ino okubeera naye naye ate abafamire batera nnyo oluusi okuyingira mu mbeera z'obufumbo bw'abaana baabwe n'osanga omuntu nga nazaala mulimi empindi ku mabega oluusi ng'omuntu tabadde mubi yes nnyinza okubanga sawagira nnyo bikolwa bya Afi bye yakola kuba Afi yafuuka ensonga okukeera ku makya n'ova mu bufumbo n'ogenda ofumbirwa mu bufumbo obulala kintu ky'amaanyi naye ate bw'okeera ne weekuba mutima n'ogamba kino kye nnakola kikyamu nina okwezza obuggya oba oyina kulongoosa essaawa ya leero Afi ayina okwezza obuggya n'atula nga kwegamba alispectinga buli omu nga mukakamu kati ye Afi kyatandise wabula yesenga aguddewo ng'agamba nti kyobe atandika okuwa Afi omulimu atunule mu nsonga z'omulimu ddala ddala osuubira kyobe anaakwata Afi n'amuzaayo n'atandika okukola ensonga yange ey'okubiri singa obadde ggwe njagala otuleko mu bigere bya Afi obudde buno embeera nga bweri essaawa eno ovaayo n'ogamba nti nzirayo mangu mangu ago kukola oba osooka n'okiwaamu akadde zeno ngenda gamba nti ebintu ebisinga bwe tuba tubikutte mpola mpola tusobola okubifunamu naye ate bwe tubipapira tusobola obutabifunamu nti ekintu ekikyaganya essenga okufuna mu bintu bya Afi apapa ekintu ekikyaganya essenga okufuna mu bintu bya Afi apapa ye kyalowoozezza obudde obwo oba kyawulira ku mutima gwe nti kyayagala kyagamba Afi kola kino nga tasoose kukituulamu kukirowooza nti Afi senga akikola kiki kyagenda okujjamu kino no kibeera ekyokuyiga kuffe ffenna abakyala n'abaana ab'obuwala nti bw'obanga okedde n'ofuna omwami tulako wansi weesalirewo nga ggwe kubanga ogenda okukeera ku makya okumufuna munange oba okuze oba omwami wenna tula wansi weesalirewo nga ggwe oleme kubeera mamizi boy oleme kubeera mamizi galo nga buli kintu ekigwa bakusalirawo obusalizi bakwogerera bwogerezi kati nkubuulira nti famire ya Kyobe egenda kutuula nga tezeemu kunyega ku mukyala we ekiseera kituuke batebenkere ate basenga bakomewo nze ngamba nti obudde buno Afi ayina kulongoosa ayina kweyisa bulungi ayina kweyisa obuzi obulungi ne bwe bayomba ne bamuvuma ne bakola batya naasetolinga so nti mu nsonga eno nze nongenda gamba nti senga si mutuufu senga yandibadde akola ki aleka abaana bano ne babeera nga batambuza ensonga zaabwe nga bo ladhadhani okubeera nga ate abagamba nti mukole bwe muti kola bw'oti Afi mukolere kino yandivuddewo kaakaseera yesi bino ebintu birungi naye nze nongenda gamba nti abafamire ebintu ebimu mutuwe muko kagapu mutuleke twerowolezeeko mutuleke twesalirewo rather than okubeerawo nti gwola okuba oyina kyonjagalamu onsalirewo olwokuba oyina kyondowolezaamu ogambe nti oyina kukola bwe kiti nga bwera bw'olaba nti abantu abasinga bagenda ne bakaka abaana baabwe fumbirwa oyo nze gwe njagala yagenda okuwa ssente omwana n'agenda ng'agendedde ku foosi ya taata agendedde ku foosi ya maama n'atuuka mu bufumbo obufumbo ne bukola ki ne bumudibirira ne bugaana ng'omuntu abadde takola ki ye kyayagala si kyakola ki si kyamu kye bamusindiseemu essaawa ya leero ze ngenda gamba nti Sofi manya Afi abadde mutuufu okugamba senga nti ekintu tukiwa akadde nze ndaba nti senga ku lwange apapye mugwe mukwano gwange oyinza kuba oteesa otya ninze enkuteesaayo awo wansi mu comment section naye mpozi nga sinaba kubeera nti ate nkusiibula nkwanirizaako ku Omusenene Wanyana Ayugi Media nkwebaliza ddala gwe mukwano eya subscribinga so compare video ka like tusobola okuba nti tutambula ffenna ate era ne mu comment section honteremu ku ndowooza njagala tusisinkane mu episode enebezeeko atakumira mpeera akunkumire beera bulungi. Bye-bye.